Mwena abali abatulaba mu Uganda, bonna bali wano, data wa buseere. Omuntu ateekako data we ku ssimu ye, aserewo akulabeko, atwadde dakika 50 ng'akulaba. Munange aba ataddemu kinene nnyo. So mwenna mbebaza era nsabira buli muntu yenna alina afunye ebizibu mu ngeri emu oba endala, Katonda amutaase, naye naafunye ekirungi ajaguze, kuba sibya tebitukikako, si byangu. Amanya nze Mukibi Hope, channel yange bagita Uganda Nyaffe, mbeerako n'emboozi ez'enjawulo. Naye ng'ogamba oti? Okay. Ah, ku mboozi ez'enjawulo, bingi nnyo ebikoze amawulire wootabadde. Soka weebaza abantu bakwagadde. Abantu badde bakumbuuza nga bagamba obadde nga wa okuanalyzinga ensonga ez'amaanyi, wagenda n'olambika ensonga ya Kamiliyoni, abantu ne bagamba obadde nga wa. Abantu nga mmwe ensi be yeetaaga mu ggwanga, abasobola okulambika Buli ensonga. muntu ensi emwetaaga, naawe kwetaaga. Naye Naye lwaki erina emwetaaga. olwawo nnyo okuggyako eri abantu? Lwaki mwekweka nnyo? Si kwekweka, onoonyeza tokufunye. Akasimu wiiki namba nkuba simu. Mbadde ndi eyo neteekateeka, nga ndi busy netekera misinde gya Kabaka obutagendayo. Ha. Emisinde gya Kabaka obutagendayo? Gye batetekera. Otegeeza ki? Mba neteekateeka butagenda misinde gya Kabaka, kibadde kinfudde busy kubanga nga sinamulabako, nga simanyi mbeera gyalimu, nga tumanyi kituufu kigenda maaso mu Buganda, mu ggwanga yaffe, mu Buganda bwe tuva, sigisinza genda Lwaki misinde ovuze egyo. Speed. Eh, Abali ku mikutu gyonna muteeke ewaawo pause, nze moderator novuga. Gwotwala nze. Speed. Onsonyiwe taata, menyese. Ensonga ey'amaanyi obudde buno ensi yonna gyeyogerako yeya Nalumansi. Abadde ki? Nalumansi. Kiddira mbugo. Principal yagenze n'afulumya oluyimba lwa Nalumansi, abantu ne bavaayo, buli omu n'alwogerako mu mbeera gyalutegedde. Abamu ne bagamba yayimbye bubi, abalala ne bagamba Dan Magic yabuzeemu. Ah, nfunye omukisa nti nno ekisooka music omuluddemu omutegeera, ekyokubiri Principal oludde naye omutegeera, Dan Magic oludde naye omutegeera kyasobola okukola ekirungi, kyasobola okukola, ate ne philosophy code Principal gyayitamu naye ogitegeera. Abantu beebuuza, who is Nalumansi? Abantu beebuuza Nalumansi yaani? Nalumansi yaani? Oluyimba lubi. Oluyimba lubi, Nalumansi tebamumanyi, ebivuga bibi. Kankubuuze, nyimba mmeka ezifulumye mu myezi gino 2, 3 okuva mabega zomanyi? Manyi Nalumansi, manyi Alien Skin afulumya buli lukya, kati olupya lwe yafulumiza sirumanyi. Manyimu zina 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 olwa Bebe Cool. Lwaki ombuuza Nalumansi? Because lwe lutambula era ensi. Ate nga lwe lubi. Anti ekibi kisobola Enyimba zifuluma okutambula. ennyingi, eh? Eh. Naye olonzeemu ki? Naye Nalumansi. Twala naawe wenyini wekubya eddaga olwo. Ekikulu kiri nti bagamba mu terwavuze nga bwe baagala. Kkiriza ogane n'abalala bali eyo, tokyayinza kufuna Bobi Wine gwewafunanga edda. Kati nfunaani? Bobi Wine ono kikuba okitte biki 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 biki, akuba endongo eyakabi ebivulu ye alina abagenda giperformingira ye. Bobi Wine waali saawa zino, Chameleone, Kyagulanyi waali saawa zino, ye aspreadinga message. Message ya spreadinze saawa zino yogeza abantu obwama. Ekibuuzo, eyayimbye Bobi Wine, Kyagulanyi Sentamu? Enjawulo yeruwa? Bobi Wine yono omubanda owa Kabaka owakabi. Kyagulanyi Sentamu ye muntu ayimiridde ayogera ku nsonga z'eggwanga zino, era yewaddeyo zirwanirira n'omuntu w'ensi eno wa Uganda n'agituddemu. Kati Nalumansi wano aliwa? Kati Nalumansi yayogedde ensonga nyingi, naye yagambye, yayogedde mu institutions, yagambye nti bwe ŋŋenda eggulu bampitaani Obini. Obini. Bwe ŋŋenda eyo eggulu si muntu eyo northern part of Uganda. Bw'agenda e Busoga bamuyita Bangulika lyani ya Ngoobi. Bw'agenda Embale Kadodi. Teyasonze ku bantu. Nagaa naye owange kigoza owange alina kuba muntu. Nga yogedde institutions nti Bunyoro, nti Busoga, nti Mbaale, gwe owange oza muntu. Ah. Kinaawo amagezi gayinza galeka gatandise. Kakati bw'oba otunulidde Uganda nga bwe zibaawo, President Museveni, Museveni yasiba Kayihura olw'ensobi ze yakola. Kayihura President Museveni yakola yasiba Kayihura. yakola ensobi nnyingi ku lwa Museveni ne ku lulwe ng'omuntu. Ensobi ze yakola ku lwa Museveni teyamunyega, wadde nga zaali zinyiga ffe abantu, naye ze yakola ku lulwe nga ye Kayihura, ku lulwe ze zaavunanya Kayihura. Naye bwe yamusiba ebbanga gwanvu nnyo mu kkomera, abantu bagamba tugava e Kasese, nagamba Museveni omwana waffe akolera ebintu bingi ku lulwo, ensi ne mukyala ku lulwo, kati osibye waaki nga koze ensobi? Bw'aba alina ensobi gy'akoze, tunula ebirungi byakoze byakoledde. Bwe kiba kigaanye, tugakozesa tuve e Kasese tujje e Kampala, ojja kumala mutuwa tuddeyo. Naye Museveni yagwa nakola ki? N'amuta. N'amuta. Mu biseera kyo gamwe emabega basiba Jim Muhwezi. Abantu bagamba tuva Lukunjiri, Lukunjiri Kabaale. Kabaale. Ne bagamba omwana waffe lwaki omusibye, mukoze bimeka naye? Lwaki osiba omwana waffe? Tulina kujja e Kampala okola ki? Otubuulire. Ne ku Besigye bakikolako. Abantu beeyo nakola ki? N'amuta. Mu kampeyini za 2021, before that, Bobi Wine yakubibwa Arua, era n'omukulembeze n'avayo neyewaana nga bamukubye obuki obulungi. Zakeyo bamusula ali mu ddwaliro. Bonna baana bawano, teri yanyega n'ogwo. Fe abantu ffe nyini nyini, abantu ba Uganda n'emikwano gya Uganda ne Buganda ne mawanga ag'enjawulo be baavaayo okulwanira Bobi Wine, era natebwa olw'empaka zaabwe zebatekawo okwekalakasa kwabwe. Bobi Wine mu campaign yalinga mulekwa, yatuuka oba omukyala yamugalira mu kkubo, nga yasula no mu kkubo, nga bamma ne woteri mu kkubo. Mukyala Namara yamugalira somewhere there, nga agenda eyo ewala, nasula ku luguudo mu motoka, era ku nkya namugenda namugoba nti va wano, nagenda. Naye bwe yatuuka eri abantu b'engulu eyo balaniriza omwana nga nti omwana waffe wuno akoze ki, azze manyi ebizibu bya Munnayuganda. Bamutuuza ku bintu byabwe ebyobuwangwa, namwambaza n'ebifunduka byabwe byaki, namunaza n'eddagala, naga tukuwadde obuwanguzi, genda ki, era gwobiri linnya ery'obuwanguzi. Bwe yava eyo n'agenda eno mu Busoga, namutuuma bye bamutuuma wala ne Kalamojja. Naye wano mu Buganda bamutuuma ki? Abaana bawambiddwa mu Uganda, mu Buganda wano, abawambiddwa mu Uganda bali mu kitundu kino kya Buganda. Waliddeko abaana drone nga ziwamba abantu embalala bwebushenyi? Owuddeko ziwamba abantu mwaliwo bewawa nga ziwamba abantu? Maybe tebalina ffe. Bonna bali wano. Azaali kibya kyongerera fe Buganda, abantu ba Buganda bali wano, ewaffe ye Buganda, Mmengo awo, tegeera. Era eddoboozi lyetwetaaga ffenna ffenna etwogerera okuva edda nedda liva Mengo, liva mu Bakatoliki, liva mu Basiraamu, liva mu Protestante. Bonna bali wano mu Buganda. Bonna bali wano muki? Ebitebe byabwe ebikulu. Naye ku nsonga eza peninze ku Bobi Wine nga Kyagulanyi ng'omuntu, ddoboozi si wali owulidde nga liva ewaffe nga lyogera ku nsonga ezo? Abaana baffe abawambiddwa ne baggyibwamu enjala, ddoboozi ki lyewawulidde nga liva ewaffe? Katikkiro yabyogerako kaawo, naye nga nawulira agamba tubeere nga bakakkamu. Bwokyogedde yabyogerako, yabyogera, yabyogerako ki? Yasa statement kuta ku record. Eh, nti yayogedde. Yayogeddeko. Nawulira agamba tubeere nga bakakkamu. Bwokyogedde yakola ki? Mumbeere bakakkamu nga abaana bwe bajjamu enjala, mumbeere bakakkamu nga abaana bwe battibwa. Nasaba wabeerewo okuteeseganya. Kuki? Ku ddembe ly'obuntu? Eh, baliteesaako. Awo simanyi. Katonda nanyini nsi neggulu. Enkuba bwetonya etonya mafumu, etonya masasi. Tonya amazzi. Katonda eddembe yaliteekawo mu nsi. Teri muntu aleeta ddembe, neri omuntu ajjawo eddembe. Eh, Eno abatugamba nti baleeta emirembe. Okugijjawa? Gale otunula obutonde bw'ensi. Omuntu gwafere gwali gwazako empafu, gukuta obutonde bwagwo. Enjuba yakamasasi, yakamafumu. Bo bagamba emirembe giri. Twogera ku ddembe ery'obuntu, ery'okubaawo okwo. Si nsonga oli mwavu, oli mulalu, oli musiru, naye nga mu nsi Katonda mwe yakuteeka, ensi erimu obuzibu bwa Katonda bwe yakuleetera. Kale ddembe nga likuwolesa eddembe oligyewa? Kale baluga engulu abadde asala ku bantu emimwa. Bwakeera enkya n'avaayo mu nsiko nga tasala bantu mimwa, asobola nze ndesa emirembe oba yabadde ajjawo mijje. Ensi yaffe yakirakalana kuva myaka gya 80. Ani yali mu nsiko? Bagamba ekyabatwala mu nsiko. Sikubuuza nsi kisoka yali yabatwala, nobwokyompadde ensonga yabatwala mu nsiko. Bagamba nti Obote yattanga abantu, si bwe guli? Mu 95 Obote bamugjako, kuba yamugjako Museveni yava mu nsiko. Obote yabbanga n'obululu. Mu 95 Lutwa yajjako Obote, Museveni mu nsiko yavaayo kubanga yabutwala mu nsiko. Yali avudde, yavaayo. Ati yalaba oba yalabanga ne Lutwa ayinza obbiri. Nawe osese Uganda alimu abayikala mirundi egi: Lutwa ono, Museveni, Nkwanga ne Kayiira. Kayiira yasiba Nsambya newano wa n'ebitundu bya Luwere ebimu bya gundi bya Mityana negundi ne bankwanga bagabana mukono kisole ki. Museveni nava e Luweero. Obuwanga buli luddawo? Buli Luweero. Osekera mu interview eno. Buli wa? Buli Luweero gye mbuwulira. Museveni yekka yali omuyekera, Nkwanga tali muyekera bakayira. Nga baali bali. Ani atutira abantu? Gavumenti ya Amini. Antuli mu luyimba. Ate abantu baffe gutambula naye. Kozi tuli mu Nalumansi. Gwe tukyayogera, tuli mu luyimba, tutambula. Obuzibu avuga speed. Eyattanga abantu teyali Mwami Museveni. Amagye ga Mwami bano Museveni byali alwanyisa bebattanga abantu bavumaganya abayeekera. Anti gambye ekyo kijjeewo ekikundi ekigalivayi nga nagundi ani otafiire agamba twabanga engoye z'Obote netujja tutta abantu kyakiso ki. Gavumenti eri mu buyinza. Saanya owayize bantu kuba ye omuntu omukulu yakikola ki ali minisita mulamba yawa amateeka. Kakati ng'ovudde ku ekyo, Bobi Wine mu kampeyini yali mulekwa, talina ddoboozi lyonna lyonna liva waabwe. Agenda eri boogera boogera naye wano ewaabwe. Ne wano ewaffe kati abaana baffe bali mu kkomera bavunda, baana bato kuba myaka 17 paka myaka 40 something, babavula unlawful assembly na celebrating COVID eyagwayo edda. Bakyaliyo muki abala kwambala bukofiira. Jamiri mukulu bakola nemundu nga muyekera omukulu ali mu kooti y'abantu, abo bukofiira bali mu kooti y'amagye. Naye nga ffe eddoboozi, abaana bawana, eddoboozi lyaffe liriwa? Liri wano Mmengo. Bobi yasuka n'agenda Emmengo mu bulumi obw'ekitalo. Wali tawamuyisa eddoboozi n'abonabona yekka ng'omuntu nga mulekwa, naye yajja agende embuga annyonnyole ensonga bwe zinaaba bwe ziri. Naga nti twagala ku ddoboozi lyammwe, abaana baffe bali ku makomera. Omanyi bwe bwana obuzibu yetise alina abaana baweerera abantu abasibe, alina bamulekwa nga bakirabe bafiira mu kampeyini nemugenda mu maaso. Naye nga omuntu omukulu yandibadde ayisa ku ddoboozi erikanya ku mbeera y'ensi etambula, agamba ekintu kimu: lwaki Bobi Wine ossa abaana baffe? Lwaki temuteeseganya? Naye buuza ono yatta alina monopole kutta? Nze gwe atta abantu gwasalawo mbe Munnayuganda nesanga nti wasanga byali bya choice ni buli omwana nensi gyanazaalibwamu gwosobola ona Uganda nga bweri nga Amerika weeri, naye olwokuba tebalina kusalawo ku mbeera eyo, tuli Bannayuganda era sigwa kisala ki. Si enze nakisala. Si kabaka yakisalawo, si Museveni yakisalawo, saani naye tuli baki? Ekyo si kyakuteesaako kuba kyetuli. Naye embeera etuuka ku bantu baffe wano wano mu Buganda, naddala mu Central wano, bizinesi zaffe ezibonaabona, obutale bwaffe bwe bujja omuliro, buli kimu kyaffe kyokola kifa, abavuka baffe bakwatibwa kirereesi, emirimu tegiriiwo, buli kimu kifu. Naye nvayo okufuna eddoboozi erikanya ku mbeera nti lwaki abaana baffe ne tebalina mirimu naye bateebwe. Bobi Teririiwo. batuuka Emmengo bamugamba nga baze okuwanya ensonga zonna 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 ezo. Musajja badda ku maddaala yagamba ekintu kimu: Tusaana okukkaanya muteese ku mmeeza kaki zigenda mu maaso mu ggwanga. Olaba Bobi Wine eriiso yatunula. Yatunula omusajja bw'ate kiki. He was betrayed. Bw'oba ayimba institutions ziri nti eri bampita Obini, eno bampita Ngobi, eri Kadodi. Kati nze mbuuza gwe Nalumansi yani owange gwe antege ndippo oza yani watayogedde erinnya nange simumanyi. Naye nze njogedde ku nsonga ki eziruma abantu, kuba ensonga saa zino eziri mu Uganda si za kuteesa. Ez'okuteesa ndala nnyo naye nezina okuba ndala. Gutula engeri gye basibamu abaana baffe abawano bani basegirinya, babakwatira mankyolo ne basibira mankyolo ne babateera mankyolo. N'obudde buno Bobi nga ali mu kkooti y'amagye, naye nga Jamiru mukulu ali mu kkooti ya kkooti y'abantu. So kati nze nkubuuza, Nalumansi bakuzaala ludda? Tambala. Butambala okwala lino kkubo. Masaka awo n'owetera Mpijjango. Mwerwaneko kuba munatera okuntama. Abe Butambala? Ekkubo eryo Masaka Road erigenda mu West eri. Lwaki? Buli muntu yenna adibaza ensi eno. Wadde nga abakoze ensi eno bakoledde eggwanga lino Uganda, abasinga obungi abana business mu Kampala bakwata kkubo eryo. Naye abalyonoonye basinze kuva mu ki? Ku kkubo eryo. Museveni yakwata kkubo ki? Masaka Road. Katikkiro yakwata kkubo ki? Ali mu otwogera Akwata kkubo ki? Twogera ku balyonoonye. Nja kuyogera gy'ava, akwata kkubo ki? Masaka Road. Mpuuga akwata kkubo ki? Masaka Road. Mwanga Kivumbi akwata kkubo ki? Naye Masaka Road. Aviirako Justin Mpigi. Mpigi wa. Munaatera okuntama. Awo tubadde ku balyonoonye ku balizimba. Abalyonoonye, abalizimba bo bye birala. Tuli ku Lwaki otaddemu tuli ku nsonga Katikkiro eriwo. ne Mpuuga nga Mpuuga ye leader of opposition? Katikkiro Kabaka affe webweru. Naye tudde mabega. Kabaka affe ng'akyali mulamu. 2018 yayita Kyagulanyi amuyimbireko mu nkuuka. Mu kituufu. Ekiyitirira. 2020 Kabaka yavaayo n'akkaanya ku nsonga ezigenda mu maaso n'agamba nti ani yatta abantu baffe 2019 ne bbiri ennaku z'omwezi 19 n'ennaku z'omwezi 20 ku Luwuuka, nti abantu baafa ne lwogera omuwendo gwabwe bagaba 56 54, naye ng'ate abantu bangi nnyo abaafa. Bagaba abantu 56 54, bayogera baafiirawo. Ekituufu. So saabagala malwaliro nga balwadde ne bakola ki? Ne bawona. Oluusi ne bafa oluvannyuma. Ne bafa nga babajjanjabye. Bayogera baafiirawo. Kitegeeza nti wajjawo embeera bano bafa basukka 50. Instantly. Kitegeeza nti bafa basukka ebibiri bimeka? Ebibiri, kituufu. Olw'ebyaliwo. Kabaka yavaayo n'abyogera. Mu kubyogera ng'abanja okumanya baani abatta abantu baabwe baba. Era nga ye omukulembeze waffe akwata ki? Akwatibwako. Nakoma okulaba Kabaka nga naye naatwina mukuba empiso ya COVID, era okuva olwo n'afuna allergy. Nakati sasa bw'omubuuza Kabaka ali ludda wa simanyi. Era ye mu ku nsonga egenda okukola ki? Kuŋŋaana okugenda mu misinde. Kabaka bwe baamukubira empiso ya COVID yali ali fine. Yali mulamu, yali mulwadde. Era Atwine yamukuba empiso ya COVID. Eya COVID. Okuva olwo simanyi gy'ali nze. Era agenda kuva waati nga tebitegerekeka. Agenda kuva nga tebitegerekeka, sibitegedde bulungi. Kati nange ndi awo nninga ggwe nga bwe weebuuza Nalumansi y'ani. Nange neebuuza Kabaka ali ludda wa, simanyi. Tolowooza, tuleetera okulowooza nti nno empiso eyo yalimu obuzibu. Simanyi nze nga nakoma okumulaba ng'ali bulungi nga ki ng'amukuba empiso ya COVID. Era allergy n'amukwata oluvannyuma lwa Bobi Wine omuyimbirako mu nkuuka n'okubanja eyatta abantu. Era okuva olwo Katikkiro Kabaka waffe yatutambuza. Atugamba tubeere bakkakkamu tuteese. Aha, nga batutta, ensi yatutta, alekera kututta. Abantu alina mulobole kututta, kututta. Abantu abavuddeyo ne bataaginga akayimba kano kuba nalabyeko videos nnyingi nnyo, naye nga bataddeko Kabaka, era gye nalabye nga bataddeko Chameleone, endala nga bataddeko Kenzo. Gwe bayita artist, omuntu ng'alina obwongo, Bobi Wine alina obwongo bungi. Tiwayimba oluyimba n'oteeka awo, buli muntu ayezuula lulwe. Nze Bobi Wine asinga omukuba bantu babe baki bakuluseke abandi badde bamuwanika ennyo kuba naffe tufunye waffe. Kaka nkubuuze, Buganda bwe bwegala federo, Kyagulanyi ne Tibuhaburwa alasa okukuwa ekintu ebintu byo era bina kakakwate. Kyagulanyi kuba aba akwatibwa. Gwe oba owagala nokuwagira ani? Gwagala ebibyo. Abantu bajja commentinga. Kakati kyogoza abana abantu abasajja bali emengo bagala ebyabwe. Tebabyagala ate nga bali Mengo. Toyinza kubanga babyagala. Era oba olina omwana wo ng'azze n'amaanyi bwe gatyo, n'anyigirizibwa mu ngeri bw'etyo, notomuzaadde eddoboozi n'erimu noleka abonebone eka nga mulekwa. Era Bobi Wine okubaawo kwe bantu bamulwaniridde na social media eno, abakabula bawogera ku social media. Ayogerwako mu luyimba luno ye yalutegedde. Ye yategedde dda. Yalufunye. Teyogedde linnya lya muntu, wadde yalugenda Lumansi. Yagambye nti eno bampita Obinyi Mwambuka, eno bampita Ongi, Ngoobi. Bampita Ngoobi, eri bakuba kadodi naye gwe owange, owange gwe gwani. Oba naye teyalutegedde naye alinga nze wano eno. Wakutuma abasiru, abasiru Bobi Wine omutwala. Bw'olaba oluyimba lwa kisiru lwa buwemu. Ngamba gwe yaluwandiikidde, bwe tugamba nno Chameleone nga naye teyalutegedde naye aligagamba leka baluwandiikidde Ande, lulaga leka baluwandiikidde Abe. Oba talumanyi musiru. Oba taneetegera musiru. Osuubira bw'abeera Era bw'aba mukulembeze, asaana ave mu ntebe gy'atudde kuba tategeera, oba tamanyi tanategeera luyimba olwo. Lwaki ebintu Bobi Wine abikweka nnyo nnyo mu music we? Ebirimu abantu Anti mugezi. Lwaki kubewo nti gundi? Ayimbe bino, jjayo nteekeyo pwa pwa pwa, byagala ayimbe. Biri straight. Oba gwongereyo munda ddala, kyoyagala ekyo. Ye Bobi muntu mukulu ate mutegeevu. Ayimba ensonga nga omuntu ajja giwulira n'omukulu agiwulire. Gwe amabanja endongo. Tajja kukuba ndongo nnyingi mu luyimba olwo nga bw'ogyagala. Ejja kukubuzaabuzodde mu masina, ove ku message. Abavaayo Ya, ate endongo tabadde nnungi nnyo, kati bw'obwongo obutono, ye ng'ayagala ndongo. Edison ati yavuddeyo n'agamba, Danny Be Magic. b'obwongo obutono nga baagala ndongo. Kano Kyagulanyi afulumya message. Bwana bwana akuba endongo agagiyimbira wa? Message yawa? Ayimba? Emessage yatuuse gy'erina okugenda. Senga takyusaamu Nalumansi, olowooza ki ekiddako? Ensi ejja kwenoonya. Olaba ensi eno eriko nnannyiniyo. Era bw'ogitunda bw'oti, oli muvuka otambula. Ensi tuli miliyooni 46 nga bagamba oba 47. Era ng'abantu 47 bali mu bitundu eby'enjawulo. Mulimu abatembeeyi, mulimu ababooda, mulimu abatakisi, mulimu ab'obutale, mulimu abasuubuzi mu maduuka, mulimu abasalu n'ab'ebirala n'abamabaala. Kati kankubuuze, ababooda basanyufu? Tubeegenda mu maaso? Basiyo abakwata nga mayanzi. Abatembeeyi basanyufu? Bigenda mu maaso? Abagoba mu katabo. Abasomesa basanyufu? Tebannabasasula ne kati. Abapoliisi basanyufu? Maybe kuba be basinga okutulugunya abantu. Ate abasawo basanyufu? Abo abasawo si basanyufu. Mbuuza ku butale, basanyufu? Ombuuza ki ekiddako? Nange sikimanyi. Ebintu bikambwe ekitegeeza we tulaga. This change, this coming change is inevitable. Naye wandepozesinze bulungi nesobola okulekawo. Waliwo change ejja mu maaso awo. Okyakibuuza? Ate gwe twabikwasa yabitukwasa. Atya? Nze ngamba omuntu yenna alina aliyo Munnayuganda ali eyo nti wagaganywa mu change ejja mu maaso gyetabe emu. Wabula nga nnyo kwagala mu bintu ebizze nga tolina kitolina mu mukono. Olina oteekayo Bw'olaba bonna bonna abeeyagala ssente zino mu gavumenti n'abatujogera ddala mu gavumenti eno, bagamba twalwana. Gwe ganywa mu gavumenti ejja onuka nakola ki? Anti eyaabwe era yeddako. Aha, kati Muzeeyi bw'avaako then mukozi gwe kikole. yaddako. Gwe kikole gwe Munnayuganda ng'ali eyo. Ani? Boga muzeeyi bw'avaako Muhoozi ajje. Oyo muddo osonzeeko busonzi. Wangi, omusajja yeeyagaliza entebe, oyinza nga atasobola. Okwegaliza kya buntu, naye okukiba kirala. Nalwa luya wa speech ya dakiika emu, naye nga gisoma kabapula. Ogwo kaba genda kutukulembera, eh? So, tagwanidde taata. Tokudalira mu nsi ya munno naawe. Tagwanidde taata. Nze nze kunze tagwanidde. Naye kaka lusinza kamuwadde wadde okuyimuka okuva ewange. Bago osobola ge gwe genda, genda omulonde. Naye nga ne waayegwanyiza, Nze 2026 simulabayo. Temulaba wa ballot paper. Eyawa ensi nga yakyuka ebbanga li kyolina naawe. Owaaye. Nze nkubuuzizza nti abakola ensi bani abasanyufu bambuulira. Leka tiisatiisa eggwanga lino. Ebintu nze nga nze byenzize ndaba byogeddwa ne byogerwa ne byogerwa enkeera tamalaako nnaku ssatu tamalaako Bwe byali bwe biri. Bwe byali bwe biri. Fine, si bwe biri naye tulaba emyaka gino ebintu bijja bikula. Bijja bikula. Oyagala gamba nti nno ng'omusajja atandise oyimba Nalumansi abamuvuddemu. Ono tuleme mulaba ku ballot ku 2026. Olanga president wa Uganda agenze mu America, e London. Enkya ne baduka ba NRM ne beewaana nabo ne beewaana nti bamukoze eki. Nga bujja agenda nga tewali tabu naye muye, bana ne waliwo ekiriwo. Lwaki kuno ogenza omaze okomye weewaanye n'abantu bwe beewaanye. Anti mwagala. Nga ojja okuva edda ogenda. Anti bagamba Waliwo tajja tabu. kugendayo. Waliwo ekigenda mu maaso. Saawa ekaze. Sajja bagala Tewekaza. bamulabirako e Kenya Jeke naye yayita e Kenya. Twagala ekintu kimu, buli muntu yenna yenna ali mu Uganda muzanye alaba embeera nga mbi. Eno ensi yaffe. Omu naagirinda okubula ensi yaffe bagitunze eweddewo. Buli kkubo olaba nga ddungi mu Kampala oba anywhere lyakola ki? Lya bbanja. Buli kintu kyonna nga kirungi mu Uganda kya bbanja. Baatutunda. Era mwagala tusigale nga bwe tulina okubeera. Kutereeza eggwanga lyaffe twandiyimuse kati. Nga beebase nnyo banaasituka. Muganda wange. Nagamba nakyogerako dda nti omukulembeze nga naava mu buyinza, Katonda nga nakujja mu buyinza, asobola kuba nga kumazamu emyaka 20 nga yakuggyako dda naye nga akyakuleseewo. Ya, abakiwulira bakyerabira. Babuuza Yesu abayigirizwa banne, abayigirizwa be, tusabe nga tutya naffe tuddibwemu ng'abantu nga gwe bw'oddibwamu. Yesu n'abagamba nti musabe nga bwe muti, Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Emmere yaffe eya buli lunaku, tusonyiwe okwonoona kwaffe, tetulanga mu kukemebwa, so tulokoke mu bibi. Kubanga obwakabaka, obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Kubanga obwakabaka, obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Kana wakuwa obukulembeze yakwasa. Akwasa obwakabaka, n'akuwa obuyinza, n'akuwa ekitiibwa. Leka nkubuuze. Olaba President Museveni ng'akutte ssente azigabira abantu nti oba zino z'abavubuka n'azibeegabirira. Naye amugamba nti aa, putuka y'ebyensimbi si bwetyo bwetambula. Ssente zigenda mu institution, zigenda mu bantu. Lwaki okwasa bantu? N'agamba ssente bwe nziwa abantu bange tebazituusa. Omulengo wakyogera? Obuyinza oba obulina nga abantu bawa ssente bazituusa babanzibe oba obulina? Kubanga obugenze. Bw'osanga president nagamba abantu ekkubo lyawo muveewo, nti awo muveewo abatemi muve ku kkubo. Abantu ne bagandira ku kkubo, n'oyita polisi kibooko n'obajjawo. Ekitiibwa oba okirina? Abaana tebakyakuwa kitiibwa. Ogenda bajjawo lwa mpaka ki? Na bumaanyi. President lwayitawo bw'ati, baggala ekkubo ng'akyali ntebe ayambala. Ne bayiga, teri muntu alina kusala ku kkubo wadde okusembera omukulembeze waabwe. Ate omukulembeze waabwe beerondera, naye teri alina musemberera. For security purpose. Wakaka okya, anti oba otya ki ku bantu nga bakulonda, bakwagala nnyo abantu abo. Anti ekkumi terikyawa omu naye at least Lwaki omu kati? ayinza okuba mu mwami. Lwaki kati? Kati kabaka Katonda bw'aba akuggyeko ebiwakawaka n'obuyinza n'ekitiibwa, kitegeeza nti akulekedde konvoyi byo, naye nga eby'obuyinza bwakoze ki? Abukutte. N'amanya nti bwe nnaakuggyako leero, abantu bange 500,000 bayinza okufa naawe. Olwa bano abakukkirizaamu abakwetoolodde. Ne bukeera enkya, Katumba Wamala ebyantukuka biraba. Bw'owoza yali Katumba Wamala nga nakasaaza abaali bamukuba n'abatta omwana we, bali bazze mutta ye nga ye n'atafa, n'amutaasa. Bw'owoza akyali naawe? Bw'okya enkya, ono ow'engulu yali ani wa poliisi, Line of Mogadishu yani oyo? Line of Mogadishu. Yani? Line of Mogadishu. Ye gundi ono yafa Lokech. N'afa n'abantu bagenda n'endowooza gye bagenda nayo. Gw'olowooza Lokech yagamba abantu oteekateka okujja okwekalakaasa ne kofini yo. Kigenda nti yali ajja kufa n'abantu ku lulwo. N'amukutegulako. Era n'abantu be siba mativu. Ne bukya etangolanya afudde mu ngeri gye yafaamu, nekitabo nga byayogera. N'abantu b'eggulu balina endowooza gye balowooza. Bali naawe. Kati abantu bali basobola okufaanana abantu. N'abalala bonna bangi nnyo abadde ki basobola okufaanana abantu. Lulwo. Nakujjako nakuleka mu bbanga bw'ati. Gwe mpemaniryo. Katonda yatwala obuyinza n'ekitiibwa n'obwakabaka bwe n'abukuggyako lina lw'anaategula nga banaafa n'abantu asinga kujjako. Tolowooza nti nno ku myaka 20 ekitono ennyo twakatambulako 10 akyalinayo emirala 10. Bagamba emyaka 100 maaso ga Katonda lubanga lunaku lumu. Kali mingi ku ggwe. Ndaba gundi. Anti gwe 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 olabanga Katonda yalaba kitono. Kuba ndaba akyayinza otukalakata emyaka emirala ebisanya ng'ebyo. Anti okyogere nti akyayinza so si nti agenda. So Nalumansi message ki gy'omuwa bw'oba bubaka ki bw'olina? Nalumansi weebereremu. Nalumansi yetegedde dda n'abantu bonna bolaba bamumanyi. Nze nakuwadde dda analysis yange nti e Bunyoro, e Ngulu, e Busoga, e Mbale n'ewaffe. Nalumansi weetegereze. N'agamba wali munene nga gw'obakira. Era n'ensi Uganda bali bagiyita Buganda bakyusa ennyukuta egi U. Tiwali munene nga gw'obakira. Naye osazeewo bakuwa obuswazi. Naye nga weerabidde nnono obuswazi bwakuwa atunda bintu byo. Ne bukya enkya mugaya amasaza weekasa nga tebagitunze. Gwe n'ofunayo k'ofunyeeyo naye noba ng'oli musiimu. Ne batumya abantu bo ng'okola ki ng'olaba. Olaba olw'okuba gwe bakwadde akasente. Ne bukya enkya ne beddiza Lubowa. Gwe n'okutemerayo Cholo. Lwaki gwe nomwetundira gwe wakukonda zonna ne ziba zizo. Ensonga ya Nalumansi. Ego malojja twagikomezaawo. Nalumansi yetegeera dda ye yeemanyi.